Olutalo nga luwedde, Tuliyambala engule, tuliyambala engule, tuliyambala engule. Olutalo nga luwedde, tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. Come on, olutalo nga luwedde, Tuliyambala engule, tuliyambala engule, tuliyambala engule. Olutalo nga luwedde, tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. Aba NUP ba foot soldier nga bayiza okunaaba. Tuliyambala engule. Ba foot soldier nga bagiddwa mu makomera gye babaleka okuvunda. Tuliyambala engule. Eriiso lya Bobi Wine lizeemu ne lyeruka nga agaffe. Tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. Tuddamu nti tumbaavu emirundi 3. Tumbaavu, tumbaavu, tumbaavu. Tubaniriza mu kitambiro kya bizonto bya Museveni, Muhoozi, Salimu Saleh ne Hamu Kiggundu, Anita Amongo, mukyala Magogo ne Tayebwa, abafuna abalamu simultaneously, nammwe abaafa nga mukyatambula, naddala biswanka respectively. Tusoose kugwa kataka bwe tuyimbye oluyimba lwa struggle olwa Bobi Wine, anti byonna biva wa Museveni, yawe era yajjawo wano mu politics. Bizonto. Saabazonto wa Museveni, Muhoozi ne Hamu. Omuganda w'e Magera agamba atya? Titugoba Abanyarwanda nga nafumba ewe Munyarwanda. Ne tuddamu nti stupid three times. Stupid, stupid, stupid. Taking you back in time with a cantankerous political mugomyo of 2001 like this. Kyoya. Kyoyagala. Kiza. Kizaamu amaanyi. Nege. Negendedde baffe wa Besigye. Kyoya. Kyoyagala. Kiza. Kizaamu amaanyi. Nege. Negendedde waffe. Ewa Besigye. Bizonto. Saabazonto wa Museveni, Muhoozi, General Saleh ne Hamu. Besigye waffe aliwa? Ali mu kibira e Kasanga kyakolima. Amasannyalaze gaalagawa? Yakayaggwako, takyasobola na kukyajinga ssimu ya mu ngalo. Ye bannange omuloodi. Wano we tulaga tugenda kufa. Ye bannange omuloodi. Wano we tulaga tugenda kufa. Simanyi obulima wa poliisi bwenyiga bwawona? Nedda, kuba tetunnalaba haki ye n'emu eri lubuto. Olwo Bobi Wine tayambala engule? Ayagala nnyo ssente, yagitunda mu scrap. Naye mwasama. Wulira ne kano, engule anaajambaza ki nga talina mutwe? Ne tuddamu nti Ruhanga wange Omukiga Omunyankole Mutooro tuyambe. Ruhanga wanje Omunyankole tuyambe. Kale Bizonto, twatula okukkiriza kwaffe nga tugamba nti Katonda waffe Omunyankole, eggulu liri Mbarara, Bushenyi, Ntungamu, Kiruhura ne Bushere mu First Districts, ne Yesu omwana w'Omunyarwanda afaanana Frank Gashumba, malayika Mikayiri Mukiga, era yalwana entalo z'eggulu. Bamalayika bonna bakyeshe balungi, tekuli yakyama nga bw'olaba Sheila Gashumba oba Posha, bawanvu nga Nina Rose, bakkakkamu nga Barbie Itungo ne Diana Atwine. Sitaani abeera Makindye Ssaabagabo mu Wakiso Disitulikiti, afaanana Bajjo ne Abitex, Ibrahim Mukasa ne Ssuuna Ben. Amiina.